naye mwana bana abadinka balina engeri gye banairingamu ekintu kyabwe. Mwana ogenda n'obeera Uganda ne weesunga Christmas ne weesunga Yidi ne weesunga Easter noga ngenda kwambala genda ku church, naye wano buli lunaku bagenda ku muzikiti, tugenda kulya enkoko, tugenda kulya ennyama. Wano buli kimu bakirya buli lunaku, kati tewali kipya. Ate w'okuyidi bannaye kasita etuuka tebafumbirako ddala, kwe kadaama obanga okyali mu pyo osooka n'ogamba waayi kaneebake mangu kubanga ngenda kukola emirimu enkya. Mukazi wattu ogenda okuzuukuka ku makya ssaawa emu oba ssaawa bbiri, yalalalala ogenda okulaba nga buli wamu wakalu, buli muntu yeebase muli mutima n'ogamba abana abantu Yidi tebagitegedde nti olwaleero Yidi. Naye nga n'ebisolo baabisaze ne babidistributinga ne bateeka mu freezer ne balekawo emisaayi awo nga ojja kujja olongoosa oba baba bakuyambe ne bagirongoosa ne bayiwawo amazzi n'ojja gwe n'oyoza ebisaniya n'osooka n'ogamba sijja kunywa caayi. Bwe nanywa caayi bajja kuleeta bayinza okuba nga emmere bagenda gigula wabweru. Bwe nanywa caayi emmere ejja kunnema okulya eri ennyingi. Bwe nagamba nti kanfukandye eri mu firiigi emmere gye banaagula wabweru ejja kunnema n'ogamba wayi kangumiikirize. Ne bazuuka ssaawa awo nga 11 kuba kati abana abange bagenda kuzuuka buzukusa zino ssaawa ziweze 12 ne beetalatala ne bambala ne banyirira ne bagunda. Buli muntu n'ayambala nagunda bulungi nnyo n'olowooza nti oba balina we balaga. Ogenda okulaba jjukira bano baba ne tenti ewaka ne bataddewo tenti, bataddewo zikapeti wabweru bulungi nnyo, bataddewo ebidongo buno budisco light ne batandika okuba amazina n'ogamba gwe kadamba n'obeera n'ogamba banne emmere etuuka ddi. Olina okulaba nga batandise okuleetera ebirabo happy Yidi nga bakuleetedde enswiti zikandi zichokoleti nga wolinda n'ogamba waayi emmere naatera okujja n'obabuuza waayi tewali mmere nti emmere twamaze dda okugirya ssaawa mmeka. Tutwalidde ssaawa emu nga baalidde bafumbye ebyenda ne balya ne kubuzi. Kati gwe kadamba oli awo olinda. Bano Yidi tebafumba balamwe boleka. Nze bosa nabimanyire era Yidi bwetuuka nga nfumba omucere gwange n'enkoko nga nzingula bwoleka. Bifumba nga ebye Uganda bwoleka. Naye mwana bana abadinka balina engeri gye banairingamu ekintu kyabwe. Mwana ogenda n'obeera Uganda ne weesunga Christmas ne weesunga Yidi ne weesunga Easter noga ngenda kwambala genda ku church, naye wano buli lunaku bagenda ku muzikiti, tugenda kulya enkoko, tugenda kulya ennyama. Wano buli kimu bakirya buli lunaku, kati tewali kipya. Ate w'okuyidi bannaye kasita etuuka tebafumbirako ddala, kwe kadaama obanga okyali mu pyo osooka n'ogamba waayi kaneebake mangu kubanga ngenda kukola emirimu enkya. Mukazi wattu ogenda okuzuukuka ku makya ssaawa emu oba ssaawa bbiri, yalalalala ogenda okulaba nga buli wamu wakalu, buli muntu yeebase muli mutima n'ogamba abana abantu Yidi tebagitegedde nti olwaleero Yidi. Naye nga n'ebisolo baabisaze ne babidistributinga ne bateeka mu freezer ne balekawo emisaayi awo nga ojja kujja olongoosa oba baba bakuyambe ne bagirongoosa ne bayiwawo amazzi n'ojja gwe n'oyoza ebisaniya n'osooka n'ogamba sijja kunywa caayi. Bwe nanywa caayi bajja kuleeta bayinza okuba nga emmere bagenda gigula wabweru. Bwe nanywa caayi emmere ejja kunnema okulya eri ennyingi. Bwe nagamba nti kanfukandye eri mu firiigi emmere gye banaagula wabweru ejja kunnema n'ogamba wayi kangumiikirize. Ne bazuuka ssaawa awo nga 11 kuba kati abana abange bagenda kuzuuka buzukusa zino ssaawa ziweze 12 ne beetalatala awo ne bambala ne banyirira ne bagunda. Buli muntu n'ayambala nagunda bulungi nnyo n'olowooza nti oba balina we balaga. Ogenda okulaba jjukira bano baba ne tenti ewaka ne bataddewo tenti, bataddewo zikapeti wabweru bulungi nnyo, bataddewo ebidongo buno budisco light ne batandika okuba amazina n'ogamba gwe kadamba n'obeera n'ogamba banne emmere etuuka ddi. Olina okulaba nga batandise okuleetera ebirabo happy Yidi nga bakuleetedde enswiti zikandi zichokoleti nga wolinda n'ogamba waayi emmere naatera okujja n'obabuuza waayi tewali mmere nti emmere twamaze dda okugirya ssaawa mmeka. Tutwalidde ssaawa emu nga baalidde bafumbye ebyenda ne balya ne kubuzi. Kati gwe kadamba oli awo olinda. Bano Yidi tebafumba balamwe boleka. Nze bosa nabimanyire era Yidi bwetuuka nga nfumba omucere gwange n'enkoko nga nzingula bwoleka. Bifumba nga ebye Uganda bwoleka.